Amalwaliro agasinga kotoka mu biseera bino ng'ategano ga gavumenti abalwaire abagenza n'abasawo b'emerina bakuba nsonga ndala yonka nti omwebyoza amalwaliro gano munene ino kino nga kitegeeza n'obulezi bwe n'obuliyo gavumenti bwesindika amalwaliro gano tebumala kubanga ate bukola ku bantu abo kyokka ekyewunisa nti n'obwo obulezi bwona butonyongoli buti obubaayo musipatala abasawo babuguza buguze abalwaire okusobola okuba nanga tebabakolaku ekintu ekyongera okuba nga nekigotaana embeera y'ebyobulamu mu iwanga Uganda nga buli akyala ku misipatala erya gavumenti mwene n'amana bwawowola embeera eno newaliriza ab'eirwaliro erya Kyabirwa Global Surgical Center wale budanda mwidinda bano nga bali alala ne bakago baibwe abamanyibwaku nga Americares okuva mu iwanga lya Amerika okutaako n'abavanga lya makago g'ebyobulamu mu kwampa ogwa Busoga amanyibwaku nga Busoga Health Forum okuvaayo okuba nanga ate bagemerwaku amalwaliro ga gavumenti mu kwampa ogwa Busoga ne bikozesebwa omuli obulezi basobola kuba nti batambuza emirimu gyaibwe obukalamu egy'obuyidandabi amalwaliro okuli Jinjali John Referral Hospital okutaako eirwaliro ly'eiganga Nakavule Hospital Kamuli Hospital sipatala ya St. Francis Buluba ya Mayuge n'agandi kamala bebagemeireko n'ebikozesebwa bino Nasaga Suzani mukugumbya okutabula obulezi ku Kyabirwa Surgical Center awala n'ole atwala eirwaliro lino omukyala Anna Turumanya batukobaire kubika by'obulezi bwebawaireyo eri amasipatala gano dextrose in sodium chloride. So lino liyamba ng'omuntu aweddemu nga talina maanyi ng'aweddemu amazzi. Waliwo erijjanjaba ya fungal infections oba ebintu ng'ebisente ebyo bingi nnyo ebyo Busoga. Waliwo ebijjanjaba bacteria infections. Waliwo amazzi ag'emisujja glucose dextrose. Bano mbeera bali kuno bubaka bwe basindikira amalaliro gano ge bagemisa obulezi buno. Tubasaba eddagala mulemu olitunda kuba naffe baalituwa naffe tubawadde ku bwereere muliwe abalwadde abalwadde balikozese eddagala lino ly'abantu aba wansi abatasobola okwetuusaako eddagala ku ssente nnyingi era twandisabye tebalitunda tebalitwala mu private clinics ezina profit twagala abantu baffe basobole okufuna obujjanjabi Kyangwa Moses akulira Busoga Health Forum akubye nti musanufu nti omulama gwibwe gw'omukago guno gwe batandika nagwo guli kutambula bukalamu Kyabirwa Surgical Center yasasa eddagala yasasa ebintu bingi ife ogwa ife gwakubona nti tucoordinating okuleeta amadwaliro gona gona walala okubona nti tukolaganira walala okubona nti ebyobulamu e Busoga ebitumbuka ano walala bwire abasawo n'abatwala ebyobulamu malwaliro n'okusigana ga gavumenti okuba nti bakanze omuzze gw'okuba nga tubabulankanya obulezi olw'ensonga nti kino kyongera okuvaako abantu okufiira obulamu bwaibwe mu ngeri ey'olusaago banaife abatabula eddagala ba pharmacies madwaliro n'abakulu abakulira amadwaliro nti obulezi okutandika ni buno bwe tuli kugaba olwaleero nti obulezi buno bwa kugabirwa abantu ku bwereere n'ekindi tuwulire nti waliwo eddagala eribula erya gavumenti eddagala eribula mu bintu bingi tuli kusaba nti ogwo omuze gulekere buli nibo abafunye obulezi buno basiimye Kyabirwa Global Surgical Center okubadona mu kaire ngoti ni kano ndokusoka okwebaza Busoga Health Forum erikolagana ni Kyabirwa Surgical Center kitukoze bulungi ife nga abeiganga nti tuli kujafuna ku IV fluids but these supplies have come timely for the purposes of the patients who are there. You know, there are times whereby we have supplies from national medical stores, they are not enough. St. Francis Hospital Buluba eribadde n'obwetaavu bungi nnyo obw'eddagala erikozesebwa kubanga tuli sivinga abalwadde abasoba mu 15 omwezi naye olw'omuwendo gw'eddagala ne levo y'ebyenfuna y'abalwadde baffe abangi babeera tebasobola kukozesa ddagala eryo nga bwe tuba tulisuubira so tweyanza nnyo Musulo Robert Baba TV Amakonde.